my life with you, inshallah. Mama. Don't be speechless. Oh, alaza abawagizi. Gwe mwana mulaye bwayebanga nyaki. Ojukira King Shibo yagwira mu mukwano gwa mukunja. Nga ata n'emimwa gino bwa. No, ngoli omwala yali ku airport Kadamu. Ate oyo nedda bannaye ate oyo yasukka. Yalebera. Ne King Shibo ayinenge gyetangamu. Ngazi watu. Nawaka obani yali ya app y'omukwano mwaba abawasab. Kati byachuko omukyala wo straw mwami wono of camera. Kapia. Kangodira. Kangodira kapia. Kambuze oba tonnafumbire ebinimba fumba toyina bikwatako kyo bimanyiko. Kati oyomba ki? Obo inako abantu batwagala kati oyomba ki? Kati oyomba ki? Kati olomuno nkusenyola yini? Ndawo inenge ijonsindikiriza. Kati ofumbo bubi. Gwana government bubi. Kati lwaki wenkubuza ebikwatayo lwaki obujjamu? Ahenza jendi. Gozo ogenda beera awo paka. Ate kati onkolimira bukolimizi. Ate kukolima. Kati mu bufumbo ama bakola bati. Wandigambe kati ndoza mu bufumbo kazinga tubadde mu bufumbo yobo bakola. Naye olaba bannaye njagala okuddamu bajjukiza yogera ne munno. Nteekateeka. Anedda ndi kuba gundi. Mbu surprise. Surprise kyawo nga era obadde onjagala. Ngamba munaye nina naakaweta kangamba ne nyakakuwere mbanga. Lwaki obeera n'omuntu ngato. Pozi ne lwaki obeera n'omuntu anaakuwa empeta gy'otakkiriza. Bagaye muno buli muntu kulokwa nga mwebaka babiri kitegeezo olina kumpasa. Tolwanze ngamba bantu. I always make it clear. Wamunne empeta nga takyalina gy'alaga. Ngera tuwasanga tuyiika. Nga batano be bakuba engalo daddy weebale daddy we. Oba bambi abaana bala muyambokiririze mbantu. Naye boy. So obanga oza abantu ebbanja awo. Buli wakulaba oyimiddeko naye osugwe bawaakaweta. Ali nadala omwana ow'obuwala. Wayo omusajja. Goyolamu ogimanyi. Wajukira omusajja abakimu. Naye simanyi nti mwenzi nga by'omu atambula. Simple. Omuwala. Sikwe baakawooka. Banna abakazi bannaku zino babeekazi. Kazi bamalaaya. Oyogula bamuwaakaweta wano ate omusajja yakamuweera mu bantu. Awo abaakiraba nga bo kyabakolera be baliko. Naye yakamuweera mu bantu. N'abawala tebasiima Katonda n'amuwa ekinamuwa golodi n'amuzannyisa bw'atyo. Yakaweta golodi. Naye nga kale bambi tubayozaayoza. Ekirungi nnyo. Bayerooza abantu tujja tekalina nga mutuweeza moment seezo. That is beautiful. Oli yakuwadde akaweta kyekira moment kyennungi eziri awo. Banange n'okwanjulwako kirungi. Wayanjuddwako. Sajja yakyadde. Nga yakyadde n'olugamba naye baana mmwe. Namaze nenjiwangula. Mulimu n'abalenzi ng'obadde olina goperereza nga adde yagaana kati nga yakkiriza nga gwaliko. Osobola tukubira omugongo n'otugamba gwe nze mulina.
Fabulous Freeman Hypermarket maduka gagadde ku Namirembe Road ogero kubanga otusanga munange tukuguza n'okusuubuza tuyina ebintu ebirungi okuva manga ag'enjawulo ebbeeyi nnungi nno ddala ate ebintu bya mutindo nziramu ebintu bya mutindo kakati gwe ng'olina ky'oyagala jangu tuyinawo bakery tuyinawo restaurant otuka ku Namirembe Road woba omanyi ham opposite directly omupaka empya oba ogudde ku Fabulous Freeman Hypermarket ku lw'omukaaga siyeze nga musanvu ku lw'omukaaga luno tugenda ku front page tuyinawo Afrigo Band nga tugenda kubeera live mu ndongo live lukoba ku lukoba naye Afrigo Band bagikunyumiza atagiraba nkugenda naawe weerabireko obanga bulijjo ogamba singa nze etuuka